esaati 15 ezifaanana bweziti musubuzi nangamba nti sepo China batubba gye tuli obeerayo ng'obisasudde n'abala dazini neebalanga buli dazini 4 mulimu emu eyesaati 10 nti buli lwe bapanga dazini 30 ogenda okugira oti ng'edazini emu teriimu naga nti batubba gye tuli nekateberezanga gye tuli mbwe abachina obaweereza ssente nga mmaze n'okukkiriziganya material mune bituuka kuno nga si byo nga tokyabizaayo tekyali yakola ki nti kakati gotugamba nti abo betuba era nembira wano nenewunya ninga ndeeredda ensi yabigonza naga ssebo singa abantu tebakyali nnyanyonyi genda China bw'oba oyina naye kati otuma wa boda agenda akusuubulire mu wino bw'oba oyina president atayina nakyo kizze kuffe amazima abantu temulina bw'oba oyina president sifeka bw'oba oyina president atayina anoonya ba LDU okukuuma ekibuga ekikulu n'abagatta ba ku poliisi oba ku military olw'okuba ntayina manpower naye n'agamba bano abantu abali mu exercise abagenda okugula emmere nti abasirikale babeere ku makubo nga bababuuza naye mulagawa se wadde olaga kikutwala asobole okufuna data agikolemu analysis kati oyo bwanga ye information ogogenda okudependinga ku kyengamba is not wholly accurate but kati akoze freeze on the ground no is not wholly accurate because finally situation zona singo obote ibizimu zikyuka kati akoze freeze eriwo eri standard genda ya nako 3 mu 2 because wayina okubeerawo decision abaana baddeyo ku masomero oba tebaddayo obutale is 14 but the other larger one yonna biggwera mwezi 3 mu 2 very good so kati bwoyina ennaku 3 mu 2 ekigendererwa kyali ki because officially the official position eyakawuka kano nti kalaga signs munaku 14 kyebatutazi the official position so hope eri nti mukulukana wabanga wakafuna kagenda kulaga obubonero bakujjeyo then balonda abo bobadde nabo abali primary abali secondary n'abali tertiary bebasinkana nabala bebasinkana kuba isolating eye strategy ye naye ate akawuka ne kalaga oyinza okuba nako ate nga bwokawa ate nga tolaga signs yes ekyo nakyo wekiri kati eno strategy ye therefore tesobola kukwataako akatalaga signs in other words ojja kulowooza obajjeemu then ozeeyo ku ssomero ogenda okulaba ku ssomero nga bagamba ekiri mu ssomero is a stampede but God forbid anamu bana bayina beba abadde bava wabweru anam something anam munana bayina bebo ababadde bava majority of the ababadde bava wabweru bebakwatidde ku nnyonyi but waliwo abaali bayingira ate yakikiriza nakyo kiina secondary kiina tertiary contacts bavadde kugambye ku 13 bebakwata abave weru bayina lukaaga mwabo ringi gye batunulamu abeba yanse ngamba kati abo lukaaga waliwo basinkana nebe basinkana abalala I don't know is the ratio 3000 ntomasobola okuba 3000 or 300 sina facts one so kati nze ngezaako okutunuulira embeera egenda okujja nga tugenda ku freeze ku unfreeze tusagale mu lockdown oba tugigulewo tunagigulawo nga temuli risky o tunagigulawo nga muli mu risk ekyo kimu now kati kyala mukulu kibazo kinyala okutunulira nze manye NRA ya mirundi ebiri waliwo the original NRA waliwo ne NRA which is born again nga NRA nzukufu kati NRA no jwala bega bemmeri NRA nzukufu is not the original one the original one yo ndala but eno mwanga kibumba gangenda gaba yeri ni charge mwanga kibumba agamba nti ngenda gaba mmere wajja kubawa tugenda kugigaba naye bugambi bagambe nti bagabe sente because ono wasaluna amanyidwa
bwabanga abadde ali mu records nga emisolo n'ebirala amanyiddwa obutale obugule wanda badde omuwa mobile money oba ssente n'awa abakozi be bana ba hotels wagadde because those are the most primary bo badde abadde bakola then ofune ekizibu kya abeekozesa which Britain had because tewali kipeshino but wayina okubawa supplying akawunga kibazo nga yakawunga kakali ready nga n'obugutiya buli branded already ekizibu kya yali ayina akatale kat immediately nawe ayinaki ayina akatale oyo nayo weeri kati kyenjagala okubuuza kiri kakanda anatunoonyeza ku procurement singa kyemali njagala okubuuza nti singa Europe actually aba PPDA baliftinze a number of the procurement requirements as a processes okudealinga neno emergency. Yes, nyiza kuwayo ku information entona nyiza kuyamba okutegeera ebintu waliwo omu kubasuubuzi mu Kampala wano balina supermarket nene bamuwadde biliyoni 2 y'omubagala okusupplyinga obuwunga eyo diri yawedde era ne manager bamujjeko amangu okubirira nti ensi zino kumuvinga bwowulira erinnya siwe siriye waabwe ogamba omanya nti Muwanga Kivumbi abutambala naye oli oyinza okulowooza nti aba China so singa America ne Bungereza sibe bafa twandibadde mu kafyu kata yonayo NRA oyina okuginoonya etakinga decision ku ekyo singa fe tufa bale bantu badde mu kafyu but that's not the issue njaga kutunulira deep state naye amawanga manyi mu Africa gakoze kafyu anti singa chenga si Rwanda engeri je singa nti fe tufa ngabo bafa bali bande badde mu kafyu what are you saying, Charles? No, hold there. Because your insinuation nkuwuliriza okuva lwe watandise and typical Charles Romshana, the conspiracy angle gwe olowooza nti nno tuli mu kwekoza. Is that your impression? Nti tuli mu kafyu kubanga bali mu kafyu. Waliwo ekizibu. There is a problem. No, honestly speaking, there is a problem. So njagala kutunulira corona eristrate etya eri deep state and Muwanga Kivumbi atali mu deep state nobeera beneficiary ntoloka corona threat ya amanyi nyo eri deep state Muwanga Kivumbi bobeera beneficiary tosaba kawunga. That's my larger point. Nti singa corona yasooka ne Muwanga Kivumbi tebandigadde naye olwokuba nti it's a big threat to the deep state bagala mangu kati wanga bagala mangu ate nga bweva mu deep state agenda kumalawo Muwanga Kivumbi tosaba kawunga bajira bagalawo. You get the you see the children of the deep state bebasooka okusisinkana nga bavudde eno because bebava Italy bebava Bungereza bebava China bebava Dubai abafe bava Butambala bagende Dubai okutambula okuchakala kati wabasinkana wano then abakibazo ne abajoyininga because kibazo wayina stick emoloka yina sticker kibazo babera walanga babalingira nti anti kibazo abafe babalengerere kibazo anyana bo coffee bwalanga omusajja omukulu nga ayina obulevu naye nga akyewaana nti anywanye Muwanga Kivumbi coffee. It's not the other way around because Muwanga Kivumbi yandibadde yewaana kanyana kirevu kirevu okay akitegedde sewa inaba kyengamba bagala saluni tetukyalina gye tusalira birevu so nze mukulu sale yandibadde yewaana nanywale nero omushana coffee naye bw'osanga nga Romshana agamba omunange nanywale ne sale coffee then omanya I'm a quote of a man but nange nyina okuba omusajja nga amenta ng'oli akola kiyewaana kati bano abaana ba deep state kye tulina okunoonya coronavirus eri denje etya eri gye bali because oli olaba abali emen pasha betumanyiiko aba ono mukyala yali PPS betumanyiiko so basinkana bameka kaba threatening katya because owulira thank God very much katonda yebazibwe nnyo tesinje lunana naye tusanze mu 0 ngola oli musanyufu nga but stize Muwanga Kivumbi oba
So, but that's not the primary. The primary issue. Singa bavayo ne basinka na bamuwanga Kivumbi would be in trouble. Therefore, Mukulu Museveni this time bagarawo yena eri born again. Because the jagala kutunula the original one. Bagarawo, please Mwanga Kivumbi tumtawanya na Mary. Nebo kitegeeza fa abafe okusiiba. Tubagambe musiibe. Nebo kitegeeza okukafyu mwalade mahamuze okola omulimo mulungi nnyo. Twongere ne myezi ena. Tusoke tukoleki tufreezinge. Bali abaana ba deep state tulabenjere je kabagoya. Bokale bwana wono obulungi nnyo then tumanya we are okay. Because that's why the threat is akawuka. Ebirozo byowulira mu program eno si bya Radio Simba n'abagindukanya wabula by'abantu kinoomu weeyongera okuwuliriza. Amendment. Chazi ninawe sikirizganyiza nawe. You see sikirizganyiza amen. Chenoonya manyi olulimi lw'osi lwangu. Chenoonya kiri nti Mwanga Kivumbi tagenda mu secondary issue. Nti onsivye naye ate business yange. Right? Onsivye naye ate roni. No. Because ekituyamba kiri nti Charles kankuyambe. Ampuliriza yenna gy'oli. Teriyo mulundi nagumu Radio Simba lwe celebrating. Nteriyo munnayuganda yenna ye anyigirizibwe ng'abalala bali ku kirasha. Nti ye afuna obulumi ng'abalala babalabe. Nti mmwe nti gundi bamunyize gundi abeere ku bulumi. Eyo sinkola yaffe nga Radio Simba era sinkola ya programu eno n'omulundi n'ogumu. Genda maaso. Mbadde simanyi nti genda maaso. Chogambi. I mean sign is to see, because you see the purpose of 14 days is for the sign. Okulabika. Kat erabika singa erabika nga ayingidde mu kikomera kyewaffe. Wani? Okay, anyway, it's done. Now, so the larger issue is yange erinti Mwanga Kivumbi ne Rumshana tulemo okuleeta secondary issues. Okubeera badeni eri NRA state. Tujuwagire okusiba kubeere tight. Right? Kaleme akajje Dubai alemo okukayingiza. Because this is the problem we have been. You know, by the way, there is something I would say without fear of contradiction. That it would also be possible. Kusanga nganze ngamba. Mukulu Museveni garonga gamba I'm not going to cross. Because how can we cross to Kofu? It's also possible because tubade nabyo wano ngagama edagarafu abantu bayina maragara marwaliro tetuyina binongoli alatabifako nga parliament yisa budget for health na yenga itekoze eki, but for the first time linga alese policy ekuma Mwanga Kivumbi. So if it has come then to mupushinga okudda yeri because economics ne politics oli ali vulnerable. Responsiveness nti bwarabe ekimujja kwa kalu bwarabe ekimujja kwa economy ayinza okusacrificeinga. So this time gonda nnyo because ekizibu kiva wabweru waliwo ekiyitira nekikuyingiramu. Then the other larger issue erinti nchogeddeko ne Mwanga Kivumbi bw'otunulira enforcement then n'otunulira protection, the protection of the enforcement. And abali mu enforcement tebadda mu camp. Right? Ono gola gobadoyogera ko mu police. Gobadoyogera ko wa LDU. Bwava ku luguudo tagenda mu barracks. Bwava ku luguudo agenda ka. Nono wa LDU tayina yo banga dene because it's temporary. Maybe 6 months, maybe 8 months. Aizo kuwana ko nga italaga signs. So what mechanism do you have? Because the twina policy eyokutestinga mass nogamba bonna abadde mu operations because olabagula olugi n'atunulayo n'akubuuza oyina ekipapula nawe n'omutuuka kumpi n'omulaga ekipapula ate nga atayina protective gear, but bw'avaawo abadde akuyimiriza agenda mu famire ye. Normally aba forces ezibeera mu enforcement zandabadde the forces is isolating gazibeera mu camp zibeera zokka and they are not visible.
abali visible baffe bana abachi babana ababulijo ate nga tebayina protective gear. So the larger issue erinti, what do you do now abakayina nga tebalaga signs ate nga tosobola kubafuna mu byalo because kyogenderako is a sign ate nga ogenda kuggulawo at some stage nga already bakoze eki nga already bakayina. So my view would be tukozeko primary training tweyongereyo kulaba embeera ngeri gyatugenda okugumira embeera after this. Gasimba ganene bannamawulire wano ku Radio Simba, John Kakande, Haruna Kanabi, Mwanga Kivumi ne Charles Romshana. Aisha byamukwatira Butambala gyali. Kakande fena bali mawulire ne president waliwo class tetayogera gyendowooza nti Uganda ina abantu mu Abu Dhabi Emirates emitwalo ekyo esatu there about kati ogatako abaana abali mu Saudi Arabia n'amawanga ago kati waliwo tebaliwo and nobody seems to be nti aboogerako bobanga bo testinga wano baava Dubai nga be bayina akawuka the biggest number UK Dubai biggest number ina aka virus abana bafa abali e Dubai abali mu mitwalo how safe are they? But atabo bana bagenda kola kunonya kiki kikumi naye kati bali ku statistics zotulaga kyo kyebatana bana tulaga bano bali Dubai basuubuzi bali Dubai mu transit bali Dubai nga bakozi abala bavudde Afghanistan kati twina abaana bangi nnyo mu Afghanistan then and nobody bawarabu being what they are tusobola batrustinga esaawa zino ng'ensi ina lock up nti bakutwala bakusaaneka virus. So you can't trust their fate. So sinema president wa Uganda, that would have been a big concern. Yeah, you see owa kulwacho wa China omwana asomerayo kyabera primary because oyo omwana relating a deep state. So ne abana bafa abali eno jemugabe wavudde akauka and nobody tewali yalaze that danger. Ne president baba yogerako tayogera nti ne eyo nyina y'abantu bange bo bali batya figures zigamba ki because bonna bo testinga awe basinzo okuva. Uganda are taking a position nti abali emitala eranga mu busobozi bwayo obunafu kubanga America yagani first of all government America terina busobozi wadidembe Uganda mu America okudde mu America naye wano n'abaali wano actually abangiza n'Amerika babakolera arrangement okuddayo naye Uganda yagamba nti gwekikwatiddeyo sigala ku ttale titwetaaga kumanya. Now just as we are speaking naye ate waliwo issue endala yajja etali confirmed nti etali tena kubeera confirmed nti ab'obuyinza mu Emirates mu nnaku ezo zennyini bawaliriza abantu abaali bakagendayo mu contract zaabwe nga zikyali mpya bonna okudda nti era mu ku problem eyajja wano kwe kuba nti abantu aba bakomyawo kirindi nti mwe nti wadde wano wiiki 3 ndaye mwe tikigwana wala. So traceability ekyo tukiwulire naye the question is to the little time gye baaliyo bavaayo nga bamaze okulwala. So awantu woyina emitwalo 3 mitwalo 7 official documentation zinga ziriyo nandisubidde president w'eggwanga okubeera deeply concerned ku bantu abo. Actually, I think the larger point erinti bwebanga bavudde Dubai gituyina right ngolaba around let's say 10% abave Dubai nga bali infected, then figures za Dubai ku global level zandabadde too high.
ekitegeeza bano abaffe they don't reflect era tebali mu system y'amalwaliro gaabwe or otherwise. But you see point yo government, why don't we take care about them? Ku sente za China waliwo ezaasuka because bali bataddeyo more than ze bali beetaaga n'ezimu ne bazizza. So point should be kulwaki ne bagamba zikomewo simanyi oba babalagira zikomewo. I'm assuming bazizza because abo bayangwa n'okwangwa kukikolako. What is the difference wakati waawo abali Abu Dhabi ne Dubai abaffe n'abali? So a huge campaign must be done mu Uganda to rescue abantu baffe betulowooza nti behavior gye bali nga bakuzudde nti oli mulwadde decisions bayinza okukola ziyinza okubeera eziri unusual eza kintu musoke eza mad situation kati jaga ntireke mu language eyo nga sikitadde mu language esobola kinyonyola ekyo kimu. Ekyokubiri abalabye President Museveni jo wabadde moment bbiri eziri very sad nendabye wano ati tetuzifuddeeko nnyo beyatuse mu kubuuza namba olukaaga n'abuuza awa cream abali ku top kikulukaaga lwe mwogerako contact mutresinzeko bameka. There was no answer. Ne bavumbe buli omu yavumbe era omukulu n'agamba awo nti we shall track them. So that was a mark of efficiency because bano mubalina mubadde nabo so olukaaga luno mu olukaaga ate nga omaze tuwa multiplier ku 23 yavuddemu lukaaga bali 13 ku 13 bayildinga luchi lukaaga. Then the question is efficient system yandibadde nga onatugambe first of all what credit tibasobola ogamba tirukaaga. That is commendable. The question yandibadde tikulukaaga we have traced 200 but the question is in tikulukaaga there was no answer. That was see Mwanga Kibumbi abalisi have some fair knowledge about that system. Nti bwoba ofuluma nga toli kibazo bwoba nga ojja mu Uganda nga toli kibazo record weeri including the fingerprints zo right oyina okuba ne passport ebyo na all that data weeri kati waba agamba lindako kibazo abeera abadde ati because I don't know when you last traveled Charles naye bwoba oyingira Uganda at any border point now engalo zo oluziteekako bwoti nga zigamba nti ono John Kakandi anti kyengamba kati gwe kibazo toyita kunankani lwaki ekibazo tomumanyoli so banja abayise kansikinga clarifications kyemmanyi era kyentegeera nti olukaaga luno lwe lwolowoozebwa lwafuna contact si kuba nti bagenda ebweru olukaaga sigendanga kubweru naye bafuna contact nabano question yabadde nti olukaaga luno bameka bemuvubyeyo ne musample takugambye nti hunt yabona abafuluma they have captured it 100%. Ntibona babajjeyo 100%. Different issues. Oh yes, okay. We are speaking on a different issue. Nze nagati the sad moment mu interview. President yababuziza naye yennyini tibano balina contact bakanagamba nti lukaaga which is commendable if they did that. The multiplier. N'ababuuza nti ku lukaaga kumbameka. There was total silence. That was very sad. Second, the information yava mu parliament which should be of interest. Gaga nti bebaggalawo wano kwikire people landed the Juba. Kwa Juba lite naggalawo ne bava Juba ne bakrossinga abalala caps fungaro is to be believed nagati naye mu Congo waliyo ekisaawe mu Diamond Mines zaayo waliyo ekisaawe abagagga still abaana baabwe babasibira ebweru they landed them there ne babatambuza ne babaleta forget about abana Uganda balandize mu Congo
nti aba Italy, aba Spain, aba China, awo naawo bagala Eastern Congo olwa minerals eziriyo and movement area otasobola kugisiba. mbadde ngamba sad moment issue eyo nandowooza nti nga tunagenda wa Aceng wana gavumenti bwe mbanga mmanyi nti nali bweru nali mu nsi eyalinamu keesi yes. okay nandirowoozezza nti nze kennyini the first risk is against me yourself myself nga sinasiiga relative nze first ku front line lwaki mba mujega ki okwekweka ne sigenda okweyanjula really because the risk is you. Yes. So kati campaign yaffe wano abali ku media yandibadde kubiriza kinebe oba wayita Juba oba wayita Congo and wava mu nsi eziriko possibility individual kitwalenga personal patriotic duty ogenda bakukoleko actually muwanga ne patriotic mbeera nkitudde ku third person nti nyamba balala nisuuka weyambe because welunakuba lugenda kuttira nje weekwesi isi muwanga kivumbi kyotanaba ku addressinga nti gwe muwanga kivumbi bwo janogamba n'abaddeyo bakuteeka mu hoteli at $100 at your cost. It is there. It may not be $100, but it is there. And as we speak now, depending ku bantu bo. Secondly, omuntu asobola kudivertinga n'agenda e Congo abagaga gye balandinga. It's not a pauper. It's not a pauper. It's not Romushana. So abisobera bino. So to encourage Romushana ye measure ya pauper. Romushana yenyini atugambye waliwo abali mu emini pasha. Abo Siroland government ye basasule. Kwakanyiza tuve ku deep state. Tuli kwa isolation. Nabadde ngamba odenja gye nyina yo ayayise Congo. Tuli kwa isolation. Kana bitosobola kuyitayo. The patriotic duty Johnny Jogambi to appeal. Well, but the state, Omani, this is a time when the state matters. Until yo teri kubibyo. As a common good, a protecting abona. Yote inakuba mulanga. It must look for you if you are in that category. Era twandibadde tulowooza nti state eri efficient awo byonna eyabafunyedda kati wabadde nje lwaki nzizeeyo explanation eyo kintwala ku byokubiri nti strategy yaffe yonna eri built on one nti we shall contain the spread. Mwanga kamusomero ono bamuyita Babiri Aisha agamba nti kibazo I laugh at Mwanga. Every day you guys sit there and tell us the state is inefficient. Ndoza chabadawandika and under capture. Why do you think now it would be different? so ati mbadde kugamba kyasi byagenzeko bigger concern nti awaliwo because lwaki nze gyendaga nti state is strategy ne bogiraba ne mu financial obligation ne mu 7 where it sounded more a bit Trump and it was worrying. Gamba, I want to give you hope. I think at this time it was still time to raise the danger. Tetunateka mu level weyagalira abantu bataliko ganti abaye kino tujja kiwangula. Ne Trump je yasooka. Kati ate no Museveni jagala okugenda. Jagala Museveni wennaku ziri eziyise tabaddaawo. Ne along the windows a week eno bwe yatunudde ku figures nagala to be a bit political and it was a bit dangerous to say positive methods to inspire the country. Yes, but it was still a time to communicate danger. Tetunatula time tukanti abange kiro tukirinje kubako mu kifuba and I think that Museveni was a bit underperforming that those were sad moment. He was a bit underperforming kakati boda yo where there is a danger the state strategy yonna built on containing the spread because once as we speak now senga eneremwa
eno wansi ffe tetuli as lucky as bazungu ffe tetugenda kufa mu 10 nga zogamba za Spain. It will be in thousands because natunulidde ku budget gye baleese. I can tell you actually mbadde zizekulaga figures eziri sad. What was medical specifically okugula equipment nebiki were only 6 there were only 6 billion. Wanji, I know. I've looked at that submission and with my keen eye the rest were non-medical. This city council you see here twabisaziza mu busaza, and I hope they have not done expenditure parliament tenda jisa. This city council jolaba yabadde agalako ku sente ezo bilioni 45 si kugula mmere. Preparedness okutegeka bebirango wane wakibazo sikulanga ate ebyokulanga ifo kukulanga wade bagala bilioni 10 okulanga tunazo twanze chemba dengamba mwanga chemba dengamba biwezo okulanga ne muzijjako isi kibazo chemba dengamba originally mwanga kivumbi tuyambe buyambi leka balyenzige. Let them eat the money, as long as batugaliddeyo. So mbadde jaga kugamba ekintu kimu nti what was so sad Jova wanda binga by that time nali mbadde mu byalo, but what was so sad nti you had a minister of finance after so many weeks come to power tell you sente za ama district zigenda ku byalo sinaziweereza. Reason tebana kutuwa waka plan. Nenga onagamba nti PPD gundi public procurement yawevinze kati ne RDC ono Museveni gwagamba n'amafuta talina 1 or 2 days ago ugambye supermarket yemwe nene mu Kampala bawa yalinga 2 billion ne bagibawa nenga bagamba nti sente ezandigenze ku district sintekeyo zoto natuweereza waka plan kwe tugenda zo nezoweereza mu kakande supermarket ezoweza kakande mu supermarket zo waziwayalinze dda. So that was very very sad to see containment oyagala kutasa RDC ali kuliko ono gogamba RDC kola kino azofunawo DHO amamotoka gonna go abataddeko tebayina mafuta tu cases zabadde kiri nti bogamba apuka waliyo ate I will speak the agency even in parliament you spend another 1 week okay 4 days of working week one gamukoze risk okay one gamukoze risk to sit as you sit ne mwabuka nga sa preventale ekiri critical temukiyisiza anyway a week negenda setwade lunaku a week negenda nolwekyo you see response ku nsonga eno kyovala ba y'omukulu. Let me say what Charles Ngeja you know bizumuluga yom kuchova taking a chances matters of this one wandirabi ready top military wandirabi SFC in action ezo yazijeyo mukuru wacha yazijeyo a strategic instrument ye yaga don't go to the public to get contact kati goteka yo bano PRDU abafe ku byalo bana abasajja batulabo bosindika mu bantu twadde single protective gear ku pick up kwe batula ne social distance teriko tobambaza inenewe you have ebirowoozo by'owulira mu puroguramu eno si bya radio Simba n'abagiddukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza. Mukuru kibazo mukuru mwangaso ganyame bya kwa information mwanga kivubi abatatereza kyali sibyayogedde mu Luganda olulungi olutali offensive kanko information erizo kuba very helpful ahizo kuyamba eggwanga omanye ebintu bineno mulimu challenges nyingi government irana kutunulira kubanga tuli focused ku issue of government how to contain. Yes. Kanko example era ndo story tujifumiza abantu aledwa lacho batutegeeza mtwino obuzibu ti abalwadde bangi betu discharges abendwadde endala
tebasobola kuva mu ddwaliro ate tetuyinza kubaleka ne batalya ne bafiira wano mu ddwaliro. Tutuukiridde omukulu wa RDC teri buyambi naye maskini naye tayina mututegeereze minisita wa health balabe engeri bayambamu abantu banene okuva maki malwaliro. Owe kansa naga nti wano ninawo nkaaga abali owedde twagambe nti mugende naye tebakisobola kgenda. RDC wekulu n'agamba abawonye nze priority yange balwadde kusevinga abantu balwadde kati abajala bera mu lwaliro. Nombadde yenda kugamba Mwanga eri ali ku Mubende agamba ayagala kuwagira mukulu Mwanga kyayogeraga nti districts zewaabwawo zonna tezina protective gear, tezina tuuka, tezina na sente za COVID-19. Naye agambye mu budget bataddemu sente mmeka? Gambye zabadde kakati ndakubanyonnyola omanyi batuwadde model mu parliament. This discussion I hope it will be on Tuesday. Batuwadde model, Chinese model, kwe ba modelinze response. One, minister wa health ngasindise PS doctor, a very decent lady, Dana, no, we have followed the Chinese model. Chinese model egamba nti senga coronavirus and strategy yafe ya containment breaking 2% of Uganda's population ejja kubeera okufuna infection. 2% nge yielding emitwalo 83. Bayatuuse oga nti bw'ofuna emitwalo 83 infected, 20% of 83 jibe emitwalo 17 bote bagitaddewo bwe bati bakome ku 2%. Of course nga tebaga nabaga nti emitwalo 20% of 83 jijja kuba gyetaaga hospitalization. Kitegeeza emitwalo 17 jijja kwetaaga okubeera mu ddwaliro. Ne baga 15% of hospitalized bajja kubeera mu intensive care. Kyabadde kitegeeza emitwalo 2.5 egyetaaga ICU. Ne bagamba wetutakanyiza ne baga nti naye death will be 2% of the hospitalized. Ate toina ICU nga zikuwa 10 meka 3.5 kati kasoke kunyonyola story. Let me give you an analysis that will shock you. Now bogenda ku Chinese model nga bali advanced bakalwaza abantu bili wano figure and everybody pito gisomako that table you can look at it ya World Health Organization. Bakalwaza abantu emitwalo 80 bayina death 13. Kitegeeza ti sengo following a Chinese model literally gwagamba kubeera n'emitwalo 8 mitwalo yes bayina abafudde bayina abafudde nabo bababuusa bayina abafudde reporter yagamba nti newankubadde batugamba 13 nti ate bwe bagaba ani muno mwe bateeka evvu nti olunaku olwasooka baleeta ani 13,500 ng'ate abatafunye nabo balala. Eri 8 mitwalo 8 gy'oggyeemu ebyo byonna according to Diana erekerawo to infect. Chinese model gyakuleetera yagamba 8 2% biki wotuukerako abagenda mu ICU n'abafa. Kat in other words it would have stopped to do what? To infect. But in reality ebegenda maaso to infect given our nature. Kat ebyo tobiwuliriza. So mbadde ati nkyo kyakunyonyola olabe where we are headed. Senga bino confusion zigana. Kakati China ku mitwalo 8 mu 10 yafiirwako 13,000. Senga ogenda kwa n'emitwalo 8. Sorry. The whole world. Yes. No. Abameka abali infected in the world, that's 1 million. Abafudde is 500,000. Ngenda bikunyonyola ebyo byonna kwa twabikozeko analysis. John, twabikozeko analysis. Ngenda bikunyonyola. Ku mitwalo 8 sengo following a Chinese model. Nga kati boku mutwalo 8 yakafiirwa 13,000. Kitegeeza gwagenze ku that model. Bono olwaza 8 ojja kufiira emitwalo egyo.
because you just multiply by 10 ngogenze ku Chinese model. That is in a setup in a capacity yemu ne China to contain ne to treat abalwadde. Naye what is sad nti emitwalo ebiri gigenda mu ICU zoyina mu Uganda ziri aga 50 as of now. No beds mu Uganda zona ku bitambala obutanda bonna obuli mu private ne government giri emitwalo mu 10 mitwalo na mugumu bed no nkubulira ebitanda byoyina byona 100 capacity government private ngabyo no bikozeseza atano ku sente zotaddeyo to buy the critical equipment wataddemu 6 billion ventilator emu gyebayita ventilator you can check these world prices ziriko ku Google. Ventilator emu enjaba yaba egula dola emitwalo egyo esatu kitegeeza billioni 6 zikugulira ventilator 50 no kakati nego wadidde sente mapping billboard noziwa simanya media mwe bagambye mwe aba radio mbo temuli patriotic okulanga ebintu bino namwe mwasabye sente namwe mwafuna ne babatera mu bilioni 10 no you media emukwe social services ULA anti mbabuli abatubulida batalina mwoyo gwanga batugambye nti abagala sente ku namwe abamawulire mwasabye bilioni 10 mwasabye bilioni 10 okulanga soko gambo wa mazi tatusoloza ogambo wa kusanyalazi tatusoloza ku biwandiko bye batuwadde batugati namwe media muganidde okukola obwomwoyo gw'eggwanga mugandi naffe tuweeyo ku ki bilioni 10 zebagenda obbawa kati muzeega 10 zebagenda obbawa media olabye akamunyumwenyu kakakandi bilioni 10 bilioni 10 entema yes wabade weza aba internet social media babayita social media influencers and warriors babade kondozo n'obumbi oba busatu zigenda mu deep state, but you see the larger issue, the truth is ntalwanyisa mu strategy eno yokukaziyiza ali ku front line is media nebo gama ntuzona bazibawe yes well kakati gambye Chelsea nkankongere dakika lwaki mwegana kakati ati zembade mabulire ntema kakati bebatuse ku mmere, and this is the sad story, and that's where parliament differed with the president. Ngabo gamba nti wasibye akatale jinja ne boda ejinja ne rukungiri ne saruni yayo wajigadde nga omwana abadde akola mu saluni jinja ne tayina nimiro no wagala je wajje gaddaruwa tayina nimiro what magic gwe jolowooza nti onulo we Kampala ya deserving response, and that's where the president is deep wrong, and I believe is politicking toda conspiracy romusana nti ono we Kampala threatening the deep state bana be Kampala wachiso no bantu be wa Kampala wachiso. One, you fear an uprising nti sengenjale ne baluma bajja kwangoga nti abanange tetugenda kufiira waka nolwekyabo vubiriza. If that is the good intention, communicate it. Tiabaye chitutusa wano, these are the fears. Okay? Ku security concerns, ne fear te ya charity. Tibano bebali niya you where you stay mwe abagaga. Bechikuteko. Bali abo mu byaleri bali wala. Let us first protect this one and contain this one. No lwecho kiddayo kuki. Tine parliament yabadde tufuga nti bwe ogenda ogabe mmere. Okay, you can start in Kampala. Where your peasant is a big threat. Tuli mu biseera bya kalulu kati bwe kana abajula mu kyalo bakibazo bana bagenda okwesimbawo ababa mu deep state bwe banajja kusaba, because this is the time now to hug muja kwanga mukabaweereza. Yes, yeah, so that's why you must be safe. So the COVID fight, we're in a problem. One, nti senga strategy eno gitukoze ya containment. Chovala there was a justification to security takes a big share. Nti security ne media na bine birango ne bichi once ye front line
mu battle kufe because capacity to contain nga oyo barrier eri broken teriwo. Now president where his address tebadde ku covid oyinza okusanga nga somebody has already ticked Simba milioni 3 gasimba kane bazimpe muwanga alizira baluvanyani obitajeno era ye muwanga alizira baluvanyani nti abaye abamu kwa afya kutezo Peter Haruna John where I faulted the president yesterday ntinga mukyazimba ekyo, okay, it was not time at all to sound I'm on top of the game because botunulira buli everything is not in place. But sad story John uliriza bino nga projection ya Diana ku covid approach eri massive naye uliriza bino. It is very embarrassing ngo tuli mu covid ezimu ku budget ze tuyina supplementary ya defense oyagala billion bina for classified mu kiseera kya covid omukulu oyo atuddawo ku ntebe mbu kati which equipment egenda okulwanisa covid gyogenda okugula essaawa zino ng'ensi kigyotwalamu ani agenda okuguza emmundu kati oyagala billion because the president must be touched. Omwaka guno gwokka agamba sente covid tewali classified ye eri 3.5 trillion in the Ministry of Defense. Which country? Yes. Essaawa eno w'osuuliza kubanga teryagula nnyo kakati wokolera order Ukraine ekyo kyabadde otuguza emiliyoni 3 eza dola zekigula ku miliyoni 1 ogitwala mukulu Mwanga Kivumbi so ni time oyogulako ebintu Mwanga Kivumbi leka kubeera nankani Mwanga Kivumbi two short two quick ones. One, you know, withdrawing some statement. Your government the other lady is very decent. Eyokubiri yebwa amulaba gwebiyogere ate nagira ki Mwanga Kivumbi and I accept she's ready. Now but ekikulu nnyo nti oyina yendagaano ye ku border ngerimu Angola erimu Rwanda n'abalala endagaano ekyaliyo bayo kyalinayo n'enzige. There are two stories eziringa ezifune naye they are active. Endagaano weeri endagaano weziri naye endagaano yo ku border kweri. Therefore you need classified expenditure okulwanyisa enzige n'okulwanyisa enzige ze ku border. Nze besibiganye kakati ebyo naye mu kiseera kyekimu automated expenditure emuku supplementary ganti you are air collecting a sente nyingi nnyo abakozi abo tubawe bonus 12 billion. Wanji? Yes. Ate ngo omukulu bamufayalinze no mu last yaweddeko ekisanja yes no but what I'm telling you kyezimu ku before parliament billion 12. So ngensi egenda ku lutalo why on earth must we focus our money that ngambe mbuyina ICU kitegeeza ti buli muntu agenda okwetaaga intensive care mu Uganda most likely is going to die given how prepared you are agenda kufa. So John yes bagamba nti mu classified ogula mudagala kibagenda okola yamusajja yagamba nti state of war. This is a war. Trump yagamba I'm a wartime president. Kakati bacholowooza nti byonna ne John leero wayiseewa ngagolowooza nti mu Uganda kanzemaliriza nalwekyo sina nabemaliriza I've just informed you kyova olaba wantunuulira mu parliament Mwanga oli owa parliament atuula n'abeera pensi n'asirika nga banne bali eri beregesula ekyo ekigambo kyokozeseza nga naawe ngenda kugamba okijje banne
kankire buli omu ayogera afumula ono n'agamba nti eno bagaba emmere eno bakole bati gwe tolina obligation ekomawo ku fulo n'obagamba ebyayise mu budget committee twagambye no obligation eyo weeri era twapinize a very good report era ebimu byekunyonyodde is a very big report. And on Tuesday tugenda kujanja. I've written a really good piece. So which speaks to a true picture of the country. And by the way, the other thing is that we hope there is no cover up. Okay, that's very important. But the other caution to Ugandans, yes, the other problem that we all pray that this time no attempt for a cover up. Kanene naye ne bakayifula katono o what? But anyway, mukulu kibazo nyina appeal yange eri nti wetwa tukola messaging. Wabero messaging ebera primary. Messaging ebera primary kibasoose akawuka engeri gye ga spreadinga engeri gye kayingira n'engeri gye tukiwala as primary. Ekizibu kituyina nti bino ebijjira mu mukulu Museveni byakoze ate bye tufuula primary ne tumalira ko obudde bungi. Okay. Yes, Chovola banze John bana Uganda bonna ku last week nali wano. Nembaga nti the only way you can be safe ku making sure nti akawuka tokafunye. Making sure nti akawuka tokafunye kitegeeza tofuna contact na inakawuka. Obutafuna contact ya inakawuka sigala waka for as long as it lasts. Mokoro kibazo wode bweru tutega abantu twali wano twalako bantu mu motoka buli omwatambule naye omukulu akugamba nti n'abatambula beerewo eyo message tugikole primary because the assumption yoga nti abantu bategeera kawuka kano percentage kyali ntono nnyo. Naye sebo vakuba America kyekyo kyenye naye mukolo kibazo ensi yakafiirwa abantu abakunuukiriza mu 6,000 abakakwatibwa korona bali 1,12,000 abakawonawo bali 22,29. No, ono abadde ayogera intensive care. Kana abantu akakadde kalamba abakyali abalwadde. Abayinza okufa kibazo. Intensive care unit ono gyayogerako naye baleme kubawa hope. Abamerika bakugambye abantu kati abasigadde nga balwadde bali 83,100. Naye abali mukati abagako okufa kweje 83. Bali 39 kyenkana 40 bano sibe bafudde abali ku ndebeere bwezentaana banyonyole ntikanabi olwokula equipment zino beziggwawo ntono batusokola mbadde ndabadde okisanga decision emu gyakola kibazo eitali kibazo bwe boyina emyaka 8 nga waliwo omushana ayina 25 Spain yagikoze nga police lwakuba teyajatu ambulance bwebe eyita ow'emyaka 4 ow'ekinana tebagenda basooka kukimawaana gyolya katutwale owaana naye ate buli lwolwa ku intensive care unit ekyo nakyo abasawo bakizudde lunaku lumu 2 3 gwe nga balaja ono takyawona bweyo gikole ki yange yokubiri give abaminisitule ya health bateekateeka nambole ng'eddwaliro lyaffe mukulu kibazo a second appearance ono agenda okugula emmere mu kyalo weeroole because bamukiriza okutambula bw'atuuka mu kyalo bali baleeta emmere abatunda emmere amatooke abangi baleeta erimu 2-3 they bring small scale nga bava mu nsiku zaabo nali manyi batema lusuku no because abangi waliwo small scale because actually abayina ensuku ennene bali abaana babalwana nnyo n'agaabwe gakoleki gagende bana baleetera ku bugaali abaleetera ku boda Katonda weeroole tulina okunoonya mechanism engeri gy'oprotecting alemu okuwa bali ab'ekyalo basanze mu kyalo the only kyenawufunyewo entungamo is that LDUs ate kati zikuba abaleeta amatooke so you are even likely to have food shortages but
the most important point is okuuma otya. Naye mukolo kibazo ndowooza nti tusumbukeko katono nga bwe tumaliriza nti nze ekizibu kino kireme kutunuulirwa Museveni yekka kyaffe ffenna kya Uganda. abamawulire tulina obuvunaanyizibwa n'engeri gye tukola ki gye tuleetamu ebintu abasawo no obwo ayagadde okubeera waggulu naye kintu kyaffe ffenna. N'ekyokubiri naffe tubeere basunguwavu nnyo muwanga atubulidde sente meka ze bakola ki gwanaalye sente z'abantu naffe tubeere bakambwe gyali bannayuganda awo tebali oyagala kumanya ni surprise emmere ayushuwa tebagenda abateekemu amutuwe mawulire katukole obusunguwavu Yohana Kakande gye batadde bbiri